wewa omukwano gwange omulungi nkweyanziza nnyo. Webala okukkiriza okulaba nti otambula n'olutimbe mukwano gwange olwa Kals TV. Ogamba otya, nze njala kutambuzaawo kati nkujje wano mmale okutwalako munda mu ggwanga erya Belarus tulabe lwaki omusajja ow'eggwanga lya America akubiriza abantu bonna Abamerika bagambye muve mangu mu Belarus. America eyisizza ekirangiriro egambye Bannansi Baayo bonna abali munda mu ggwanga erya Belarus bagambye America muveeyo mangu muveeyo waliwo ekibambulira ekijja. Ekibambulira ekyo tebannaba kubanga bakitutottolera, tebannaba kubanga mukwano gwange batunnyonnyola kibambulira wana ku wannabaki agenda okubanga bwati atuuka munda mu ggwanga erya Belarus. Awo nno we tugenze mukwano gwange mu kiseera kino tumale okubanga tulaba ensonga nga bw'efaanana. Kubanga bwe twogera ku kibambulira tulowooze nti Poland, Lithuania agala kwekula mulimu kulumba oba tulowooze nti nno Ukraine egenda kulumba oba tulowooze nti waliwo ekigenda okubeera mu nsi ya Belarus. Kyonna kye kiri Mukama Katonda yakimanyi. Naye jjukira nti kino America wetuukidde okubanga eyisa ekiragiro eri Abamerika bonna okwabulira eggwanga lya Belarus nga wakayita ennaku bbiri zokka nga gavumenti y'eggwanga lya Russia efulumizza naye ekiwandiiko ekikakasa amawanga gonna nti twagala okuddamu bakakasa nti aligezaako okubanga alumbagana eggwanga erya eria Belarus ajja kuba tulumbye era tujja kwesa amaanyi gonna tumukoleko n'amaanyi. Bagambye abasajja ab'eggwanga lya Russia oyenna agezako okwagala okuzannyira ku Belarus wallahi tujja kukuba tukwasa akalinda menyera. Kati laba mu kiseera kye kimu America State Department n'eryoka evaayo nkugambye n'eragira Bannansi ba America mwabulire mangu eggwanga lya Belarus kiki ekigenda okubeerayo. Katutambule ffenna tumale okubanga twetegereza mukwano gwange akadde kabeera kawaaka naye nga nkwaniriza yonna gy'osinzidde okubanga onneegaseeko olwaleero. Mwebalire ddala basajja ba Kabaka Badoi Abel Baddembe Kalule agamba atya musajja wange pepa mutabani wa Putin Katongole Vale ogamba otya munnange bali batya abakyala ba gift bandabire timu nene asebo jalineyo. Kakati nze kamba je wano kuwana oye Kampala maruba tusako munda munsi ya Belarus. Abamerika bonna bakubiriziddwa obutakiwandooza yakubere wabula okukikolerawo to immediately leave Belarus. Omumerika bwatyo bwa isize ekiragiro bwatyo bwawadde amagezi bajita State Department ya ggwanga lya America yemaze okuishuinga an updated travel notice. Eno updated travel notice eragira Abamerika wonna buli omu waali police bobanga oli Belarus yabulire eggwanga lyo bunnambiro. America tennaba kubanga mukwano gwange etubuulira kiki kyezudde kiki kyeyekengedde oba kyerengedde ekinza okubanga kibalukira mu ggwanga lino. Naye bagambye any US citizen in Belarus should leave right away. Bobanga oli munnansi wa ggwanga lyaffe erya America olwaliro ng'oli munda mu ggwanga erya Belarus vaayo mangu. Bwe batyo nno kye kiwandiiko ekifulumiziddwa. Naye nga okusira ku mawulire ge tufuna abamu batunnyonnyodde nti State Department yandibanga kino ekijja ku close of border crossings by Lithuania and the possibility of more to come. Bwowulira wa Lithuania 1 yagadde border nowe ggwanga lya Poland nagamba tugenda kugala boda akwegamba ezo boda crossing so kuziggala bano batugamba owa Lithuania nowe Poland nti bakijje ku mbeera gye balaba nti eggwanga lya Belarus kati lyajjamu abasajja aba Wagner yinza okwagala okutonda obutali butebenkevu mu nsi zaffe n'olwekyo katugale boda zizino kayite kimanyiddwa nti oli wagala boda olukireetawo bi okwegamba butali butebenkevu eri Abamerika kati kyonna kikiri. Ekiwandiiko kirimu ebigambo ebisoma bwe biti: the Lithuanian government on August 18th closed the two border crossings in Belarus at Tversia, CVDC and Sumskashiloshia. Ebyo bifo nga bonogera border crossings wakati wa Uganda n'eggwanga erya Rwanda. Ne tugamba border crossings ziri awomuzitegeera bulungi mu mikwano gyaffe abagendayo. Nagamba nti tawalire kyanika kitakagitumba kati ziba border crossings kati ne wano wakati wa Belarus n'eggwanga erya Lithuania zezo
emu kugambi bajita TVC yasividizi neji baita sumarisi kasi losha kati ya ubagala. The Polish, Lithuanian and Latvian governments have stated that further closures of border crossings with Belarus are possible. Nebata kumakwecho kugalo bugaza wa watono neno kusubiza nebasubiza antibino tebinagwa tulilike neno kubanga tugala nebi febilala. Kati umumerika gamba US citizens in Belarus should depart immediately. Kati norecho Bannansi bafabo wangalireyo tuba gamba ebinadako na fete tubieka kasabulunji tetumanye echandi badde echama gezi kwe kutandika okuluzo kwa bulide gwangi ya Belarus ngo budde bucha kwe imirira atemulinda chi echinzo kubanga chidako. Aba Amerika bakubiriziddwa to travel by land using the remaining border crossings with Lithuania and Latvia. Tubega iri de okugamba nti okose nyonyi kinzo kuba ekizibu naye lwakiri mukose motoka nga muyitamu ebyo bifubo lyawe bikyasigalidde. Egyo emiwaatwa oba amakuba gakyasigalidde ge musobola okuba nti muyitamu okusobola okulaba nga mwabulira eggwanga erya Belarus abaleme kubanga babasibirayo because Poland has closed the border by plane though not Russia or Ukraine. Neche tubasaba bobangu ufunya akaganya akakozese nyonye tojikoze sanga togenda Russia ya dojiko sanga ogenda Ukraine kubanga eyo nayo tetuliba kakafu na dala kumbira nga bwefanana kuatagana nebyo kwerinda mu nsi ezebbiri eya Russia neggwanga erya Ukraine. Ate boda wakati wa Ukraine neggwanga mukwano gwange erya Belarus eno nayo njagala nkutegeeze nti yaggaddwa gye buvuddeko. Wabula most Western airlines have halted flights to Minsk and closed their airspace to Belarusian and Russian flights. Ekyo kyonakyo kijjukire yensonga lwaki okitegedde nti Amerika bane bakubiriza mukozese ku ttaka kubanga okimanyi nti olutalo we lwatandika amawanga agenja ulu gatu kukuzile nyonyi eze guangali ya Russia teziddamu kukakubisa ubya fe ne Belarus olu kubanti Russia buyali rumba ati ya senzira ukutakali ya guanga ilia Belarus. Kati no it was unclear how Americans might fly out without passing through Russia chitegede enti butabu ugendo fulu ma Belarus nga leto yise kumbu yungula wa Russia no ichi bachizibu wala muko. Kati no your statement wete yise dua ne baba gamba please buli omukozesa obwongo bw'olina buli omugezi akukozesa amagezi g'olina aga matono tuno oba amangi ennyo olabenga oyabulira ggwanga erya Belarus. Washington has urged its citizens not to travel to Belarus for years nga guno sigwa mulundi ogusose wabula ebbanga libadde liwererako ddala era nga mu kusooka emabega ku wali bagamba COVID mungi nnyo temugende Belarus eyo COVID mungi mu 2022 atawo ne wabeerawo unrest yaliwo akalulu bwe twakamaliriza Lukashenko nake wa obane irangirira abantu bekalakasa nnyo era Amerika neragira Bannansi Baayo temodda mugenda ko munda mugwange eryo. Kati theni ne mwezi gwali gwa kubiri omwaka ogwayita 2022 Belarus bwe yavayo ku supportinga Russia makulumbe gwange erya Ukraine era Amerika yagamba Bannansi Baayo temugende Belarus n'abali omwandi baddenga muvayo. Okusinzira ku State Department bano bagamba Belarus is also dangerous due to the arbitrary enforcement of local laws. Amateka aga Belarus nti makakali nyo the potential of civil unrest wayinzo kugwa urutalo mugwange eryo the risk of detention basobola kubasiba abayayabo and the inability of the US to assist citizens nokubanga tetuina busobozi kubayamba ku lwensonga nti embassy eya America mugwanga eriya Belarus monnange bajigala batuko okujigala aba America ne bagama katusoke tulabe enkolagana ya fena basajjabo eyinzo kubanga ya mulembe nkwe yanzizo kubango chatambu deno rutimbe olwa Kals TV.